Abaana abataata, oli bwakubuuza ku ki ekigenda mu maaso n'okubeera nga kitambula ku mutimbagano, toyinza genda mu maaso na kubeera nga ate omukwano gwa Eddie Kenzo ne Minisita Nyamutole ogubuusa maaso. Omuzungu yagamba nti love is blind, oba ekivunulwa nti omukwano muzibe. Kaakati nno muganda wange, omukyala ono kw'oteeka n'omwami Idirisa Musuuza batuuse n'okubeera nga bwe balinnya ku stage, omu ayita munne n'agamba nti aa ono mukyala wange, let me call my beautiful Nyamutole, nga bwe mwagenda mu maaso n'okulaba olunaku olwaleero. Nyamutole kw'ossa Idirisa Musuuza bagenze mu maaso n'okubeera nga basisinkana Pasita Bugembe mu mboozi ey'akafubo. Kaakati nno n'okukkaatiriza ku ebyo bye yavuddeyo n'okubeera ng'ayogera nti yagenda okubagatta. Jjukira nti mwana muwala Fiona Nyamutole mulokole, ate nga Eddie Kenzo Musuuza ye Muyisiraamu. Kaakati nze nno naawe era ebibuuzo bye weebuuza ebimu ku ebyo, ansa eri mu katambi kano. Kaakati nno ggwe ow'eddiini ennyo era ggwanga buli ekikutte ku ddiini kikuluma, wano nno wandiscrolli nze, wabula okuggyako ggwe weka omugumu nga weesibye ssatu okkiriza. Ate tutandikire wano, nsikiriza nkwanjulire Sheikh Ashraf Dembe, omusomi w'eddwaggama, mukubireko ku simu esemeye 11 ku screen, ebizibu byonna by'olina abimalanga oyo. Kaakati mu ngeri y'emu nkwegayirira n'obwombeefu obw'ekika ekya waggulu, vidiyo eno gimpeere like, commenting, sharing, wamma ate tutambuze ensonga. Buli lw'olikinga vidiyo oba ogiwadde muliro okutuukira ddala ewu n'omulala gwe wandyagadde ogenda maaso n'okubeera ng'agifuna ate n'aginyumirwa butereevu. Katutandikire wano olunaku olwaleero. Ayi Katonda omuyinza buli kintu, tukwebaza olaba superstar baffe ya President Kenzo of Federation, tukwebaza olwa Vice Chairman and all the superstars in this country abali mu Federation n'abatalimu, ekisinga obukulu Mukama tukwebaza. I remember that meeting Kenzo called us, twalimu abantu bana Mukama. It looked like an idea, like a bone that needed flesh. Naye Mukama baba no batuusiza wano otutuusiza wano. Tusabira Kenzo, tusabira abayimbi bonna mu Uganda. Mukama Katonda omwesigwa, tukwebaza obatuusiza oba otutuusiza, katusabye obukuumi ku bayimbi bonna mu Uganda, abayimbi abato, abayimbi abedda betulabye leero. Tusabira Uganda okwongera okubanga abayimbi baagalana n'abanayuganda bonna baagalana. Kati nsabira buli ali wano nga naawe otunula ne weegomba abayimbi bano, naye nga naawe n'ebirooto byo, buli ali wano yaliko muno. Kati mbasabira omukisa kubanga olina Katonda yanonda ku bbala, najja nga ndabirira okutuusa leero. Myaka abiri mu ndongo ekisanja kimpaniridde, myaka abiri nambulirenyiri alegolokolwa enesabira mwenna omukisa. Bayita mu kibina gweokunya akutte n'ekitala mukka oli mulabe wa mukakani, wandika emikondo waggulu omusana yakusumulule. Star Wilson Bugembe amala okusaba essaala eyo bw'etyo, bw'ate nno n'ayita Sheba, naye nno n'amusabira essaala ey'okufuna omwami ate mu ngeri emu oba endala. Bw'ati yategeezezza nti, munnange oboolyawo n'okutuuka awo olina banga olina feva. Bati, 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 bati
Minister Fiona Nyamutoro waneno wasinzilidde n'agamba nti wakulwanirira buli muvubuka naddala omuyimbi era takkiriziganya na muntu yenna ayinza kuvaayo kutyoboola oba olyawo kitiibwa kya muyimbi. This generation, it is a dot-com generation, and you're the only minister who is trending almost everywhere on Facebook, on Twitter. People who are making your pictures move and trend, they are expecting a lot from you. What do you have for them, especially the young generation? We are doing a lot in regards to the mineral sector in particular. I'm putting all my emphasis on bettering the mineral sector, and we are starting with the regulations on the artisan miners. With time, we are yet to see that we fully utilize the available minerals that have not been given the attention that they need. So mine is to see that we attract more investment for mineral exploitation and Uganda to increase its tax base and also the citizens to benefit from their resources. Eno bye bigambo bya Nyamutoro kakati nno Lwasa nagagga mu kibuga Kampala amanyikiddwa buli omu. Olunaku olwajjo waliwo eyamuwadde kavuka ensimbi ne tugamba ate omugagga kati biki ilwavudde mu ssaala za bugingo mbu zikola kakati naye awuluseka akubidde ddala oluwera. Ono nno ye agamba talidda ku bakazi abatenda nga enkuba etende nga endiga etenda enkuba. Mwami ono ampadde kavu entandikwa ne simubala dozo mulabye ndika nebaze sente za abade zina abachala nga naye taina woza nakuwa koya daka papula kamu eh nafaka muzibu yanyi ganyo zitufa kulisa sente kamu kuri amanyi pya chakalanga ne Lwasa emuzinyo zije nene kasera ka nova yo joli kamalo abade akwebaza Ebya Lwasa byo nga tubitadde ku mabbali Lydia Jasmine yagambye talina buzibu bwonna na Nyamutoro okubeera ng'ayagala Eddie Kenzo era bw'ati atukakasizza ekituufu nti nno kyo bw'eba nti nno kase pikika Kenzo ko yakaliiramu era talina mutawaana nako wabula kaakati ali mufumbiramu ye Nyamutoro era asaanye okuweebwa ekitiibwa kubanga mukwano gwe ne twebuuza omukulu naye yakolanga bya bizinateete. Your friend. She is my friend. She is your friend. Yes. You knew her. Okay, not friends, friends, but we have met many times. Kati yenga yomuchara eyaka yengira relationship. Yeah. Oh, just a kagambo kamu. Wabachari okay. How to handle relationship? Mama kambabudi. DJ Junior miaka jeni mbite. Wale na biko ngapani so mami wangu. Mwenye mwali munda biko. Why? Do you know why? Why? Do you know why? Why? I am a very, very private person when it comes to relationships. And so, I respect other people's relationships. You are in a relationship. You never want to be Muslim. You just assume. You don't even know the truth. So let it be like that. I like it like that. Bali babitambuzao nti
Ori mukuru mukuru. Kasa yogedde nti mwali mubitambuza kati tukomawo. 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 Mumanyi bulungi nnyo. Mwagaliza obufumbo bulungi ne Edikens. Nyinza obutamwagaliza obufumbo bulungi mukwano gwa. Oyo mukwano gwange from day one. Sinza obutamwagaliza happiness, all the happiness in the world. All the happiness ye jawire sanyo obu. Mukwano gwange nyoyo bambi. China wa chikulumira wa chinyumira chirat. Tibaga mbali muninkini. Relationship zange n'abantu bange. Jemba deje nava jendi jengenda. Zange private. Bati jo chidinti oba wali muchala wa Eddie Kenzo. Tebata mnachogera oza jayagala ngabo ayagala lowoza te munayi. Sisora stopping abantu kuogera na kuloza che baagala. Naye nga ebya relationships bi ebyange oba ebyo abali. Tubiwe ekitiibwa tubireke. Abalimba bannaabo okubaawa saabagenda mu ggulu. Akayimba nakakola emyaka ebiri ejaggo. Nagambye dda abantu abawakana bagende wa pasita Bugembe. Pasita tali mwema ife tuli bayayi. Pasita tajja balimba ababuire gye twakakola na ddi. Toyina yali akulimbyayo kuwasa. Nzala nayagala kufumbirwa. Abayimbi babeera ne zi concert gw'omu ku bakyasinze ogula tables. Naye ku concert yo twalaba nga tanapu y'abayimbi eno yali ntonoloza kyava ku ki ate nga obawagira. I don't know. Maybe tebalina sente zigula table. But I mean, abaliyo baliyo. At least I saw my close ones. Ate era abatajja gwe manya atajja nga mukwano gwange ali close ship but yali mu Kampala. But she bought a table. So it's okay. Abaliyo be baliyo. Abantu ne bavayo ne bakunyiigirako. We don't know bagwe wanyiiga. Ne bagamba leader concert went and supported a fellow artist but she never supported you or to put you anywhere. That's Rema. Namakulu abafani ne banyiiga nnyo. Did you give it attention? It's the same chance chenvo okuddamu right now. Like nze bwe supporting omuntu mba nsazeewo mba nkyagadde. Not expecting anything in return. Bagamba, when you expect things in return, you'll be disappointed. Onokomawo okubeera ng'obeera disappointed okukyawa abantu. Like I told you, don't know what is in someone's pockets or their heart, their mind. I cannot judge anyone. Me, whoever I did for what I did for them, nakikola kuva kwagala. And it's all right with me. I am not complaining at all. Abantu nzo kye nali nfaako bantu bange kujja. Ekyabayimbi nakitono ye. Abantu bange abanjagala. I'd never done a concert. It was my first concert after 9 years, almost 9 years. So tebanswaza nze kye kyensinga faako. I wasn't expecting a lot from people. Tigunda yana okunkola kino kuba namukwera kino. Ebyo nno bye bigambo bya mwana muwala Lydia Jasmine Black Beauty. Lwaki temunzikiriza? Mbagambe katikome waneno obula tukomewo ne mboze endala zonga nsufu nnyo nnyo nnyini ddala n'abatunuulizi b'ensonga abamunda nga bakubuulira ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Kale akuuma atakuumira mpeera Beyond the Newsroom gwe Mukutu. Higher Level 1 Travel Agency bagamba nti bagenda Fort Portal ng'ennaku z'omwezi lumu paka nga 3 tulambule ffenna ate tunyumira omuyimbi Bazabaza yagenda okubeera ng'atumalako stress ku kire ky'ennaku ebbiri kye tugenda okumala mu bitundu bya Fort Portal. Kale bakubireko olunaku olwaleero booking ng'obudde bukyali mu ngeri yemu Sheikh Ashraf Demba omusomi w'edduwa. Twalina mukisa toweebwa byokola bye bifa olwaza abaana sente zikuyita mu ngalo onoonyeza passport ebuze oli Bulaaya ng'ebintu gye bitatambulira bulungi mukama waakucunga. Ekyokuddamu kiri kimu kyokka Sheikh Ashraf Demba simu esembe y'okumenyamu ku screen mukubireko ajja agenda maaso n'okubeera ng'ensonga zikwasaganya gwagala olanga naffe osobola oyita ku mukutu kwa Facebook Uncle the New Alex Brendens ate mu ngeri yemu osobola okubeera ng'oyita ku Beyond the Newsroom gwe TikTok onoonya Beyond the Newsroom ate ku simu tukubire ku eyo eryawo ku screen yasembyayo 5-7 mu kala eya green eya yellow kala ya blue tukwasaganya ensonga mbere bulungi mweraba.